Wininwaji alayidde okufuna omuntu yenna asinga temwesonyiwa mwana we Mbiina Maasawo atebye yuve wa Grace Kani banange byo tebisanyusaamu yadde n'akamu era nga maziga meere mannamakula mukazi watu bambi bamututte kaguddeyo Eddie Kenzo ne Nyamutoolo nabyo tebinnaba kugwa reipi mukyala Bindeeba ayina ky'agamba Muyina ate Maasawo Mama Fiina Jennifer Fulfiga banange nabo kyetaagisa nga mbeera biddeko Arthur Kayima wamu obusungu ye buli mu kika kya waggulu nnyo nnyini ddala mugamba mutya mwasiibye mutya bantu bange kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era neesaba gwe wenna atannaba kusubscribinga wano ku Sovia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige nemu notification bell olemesubwanga byonna wamabimba nteekayo wano ku Sovia News Extra nenyongera okusabira mwe mwenna abalwadde abakosefukosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano muddemu nate okufuna obulamu ate obweyagaza nenyongera okujjukiza gwe wenna ayagala okulangira bizinensi wammi namba yange weeri awo ya WhatsApp ate ng'ojja twogera ebisingawo sigenda kulwisa era nga nkutandise n'abasuubuzi b'omu kibuga Kampala munnange nno banono baalangira nti bagenda kumala ennaku ttaano wamma nga beekalakaasa olw'ensonga y'omusolo ate ogukutte oba ogulinnye wansi n'ewaggulu era nga baatandise olunaku era nga baalayidde wamma okufuna obutanyagwa nti bo bagenda kwekalakaasiza ennaku ttaano weddu okutuusa ate omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni munnange w'anajja ate abasinkana era abasaliko n'oguna omusolo wamma ogwekanami naye waliwo munnange ye musajja mukulu yagambye Yesu wadde n'embeera w'eri musuubuzi n'ekyokulya wamma nga talina ngayo mugendo omulaba ate mu katabi naye maama agambye tagenda kudda mu kyalo ai n'ebigambo byayogedde awo ku Principal namwate ekyetaagisa ndowooza nga mwerabiddeko mu kavidiyo era ka mubatuuseeko ate munnage musobole okulaba omusajja nga owaayagala Principal kugamba ye yamwagala n'ebibye byonna then tusobole okweyongerayo n'ewininwaji wamma ng'awera enkolokooti eri abantu abagamba nti akkiriza omusajja alaba omwana we bannange omusajja agambiza wadde siina kyendya naye eri omukyalo nze sisobola kulisala yadde n'akatono kale katubirale nze siva Kampala embeera gwe togiraba nkyagulanya ayinza owambirawo n'agambe ekyekizimbe kikyo kyegeera mpandikako buwandisi linnya lyange embeera eterera kati kaneerira akafene tetujja kugulawo amaduka twagagadde emisolo mingi kati tulya kafene olaba ekyenkya twalina tulya mmere kati tulya kafene kyagulanya ayinza okugirawo olaba waakuwa edduuka byebyo omanyi munnange wabeerawo omuntu nga ye yayagala omuntu kwegamba nga yamwagala n'ebibye byonna kati ono omusajja mukulu agambye bannange baddiya nze sisobola kusalako bulyonna nti ŋŋenda mukyalo watya mbeera nakatuuka ye bati mukyala ate Principal munnage n'afuuka President kale wetuli mu saidi ezeeyo munnage wetweyongerayo ku nsonga za Wininwaji Wininwaji avuddeyo n'agamba nti oyo omusajja yavuddeyo ng'abanja omwana nateete mbu wamma ye temmuwa budde wamwe era n'ebirowoozo byammwe abasabye temubiteekayo mbu oyo omusajja omunnange mutamiivu jjukira omwami Ibrahim Kasa yavuddeyo olunaku lw'ejjo wamma n'awandiika ekibaluwa kiri kyeba kuntuma era wamma naye n'ateekamu nti Wininwaji yaŋŋamba tolina ky'osobola wabula okunywa obunywa omwenge kati ate munnange jjukira Wininwaji abaaliko bonna mu nsonga z'omukwano ekitegeeza bituufu munnange omusajja alabika ndowooza yali yamala okuteekamu oba omutima ne gumulumira omwana ng'atadde mukale wa era ng'ekiriwo ye musajja mukulu nateete awira nkolokoota agamba nti singa Wininwaji tamukkiriza mwana we yadde newasibako naye olunaku lumu omunnange agenda kweta kuba awulira omutima ye ogw'omwana gumuli bubi wabula gumusuza teyeebase naye naye abantu bonna ababadde balinza okulinda Wininwaji ki kyagenda okudda munnange Wininwaji yali aliseddamu mwenna amanyi okwekubisa akubisa obusimu mbu nga mmuggyako interview mukwano gwe wenna anoonya endondi anoonya emiteke n'ebikonde kati munnange osobola okubirako ku Wininwaji gwe wenna ali eyo ng'onoonya okukunyigako ku biwundu kuba yawandiisa emmeseji eyo nga w'ogiraba ku Snapchat wamma ng'obusungu buviira ddala ate ku ggumba liri eri okumutima we tweyongerayo omugaleero ye Grace Kani munnange kwatoba ekituufu oba ayagala kiki oba bino byakaba ng'akabira Prince Oma oba Giovanni Luzinda bannange abira abitegeeza jjukira mabegakaawo kati nooza giiseewo emyezi ng'esatu kw'ena yagendanga kuziira ivo ng'akaba amaziga
maisi live nyonga laganga wayagala Prince Omah nitoka amunage byandi bebituufa ati nakurejo watu yagize ku Facebook page ye nagamba nti yo mutima gumulumira X era nga X si muntu mulala wabula Jova Iluzini era nga wenjogera n'erinnya badi yalisazeeko ddanga amuyita Jova e naye nitugamba kikyoba kyonna ekiri ate mu Grace Khan onanga onakugira wagendedde okuzibira ate nga tabakaganye ne Dr. Sefuko era nga bo munage bajaji batandisedde okugasala mbu munange Dr. Sefuko ensagi zino ebintu bye wama yeyeerira nga woolaba okugamba bonna ababadde bali ku stage nga n'okuyimba kumulemye naye naye w'otunuulira Grace Khan ono nze nga nze ndaba mbi oba yeetaaga kusabirwako kwegamba ah mulimu ebintu byakola wama n'owulira nga biraga nga tali yeka wabula nga waliwo ekimubulako jjukira abadde ajulira Jova Iluzinda nti ye muntu yeka amutegeera munnange ne Jova Iluzinda naye avudeyo n'agamba nti naye Grace Khan ate yamutegeera mufunze baddemu ekintu bakikwasaganye kuba kirayika sayidi zombi beeyaga bwati ate ye mama Fango ne munnange bwayongedde okulumya olunaku lw'ejjo bwati ate bwe yagenze e Dubai era nga tiyagenze yeka yagenze ne mama Fina kwotadde n'omugagga ha mu kiggundu munnange no first flight ye esookedde ddala ate mulowooza tiyatudde mu VIP era munnange bwatyo bwe yagenze ku Facebook page ye n'agamba bannange mwemba se mugenda kunzira ludda wa era munnange gye yakomekereza n'agamba mbu mundabira mutabani wu ayina kigamba okyeyogedde asimanyi nya niye kawala tanzinga zibistagenda ate kuogeera wano munnange waliwo omusumba omu ya musabya na mugambo bagiriba myaka emeka oba olimala myaka emeka munnange ojja kulinya ate kunyonyera kyamazine kituukira ate nno bwakyo byagirinye ate nga agendedde mu VIP kale wama toyina ky'omugamba waliwo nanga takomye okwoko tade n'okugenda n'abanene jjukira agezi ne mama Fina ne Ham Kigundu munnange alubaddolo ate mulowooza tamaze n'asinka n'abazungu ndowooza wenjogera akagamba omuzungu agamba pray hey kati agenda kuvaayo ndowooza ng'akayimba buyimbi jjukira yaliko omuyimbi kale we tuli mu side ezeyo bwe tweyogerayo hewavinka ye munnange ate bwati wabatumiddeko n'abagamba badiya abaagala naye gyali bimuwuuba naye bannange bantu bange ofunanko kadi ne weebaza mukama bannange nga tuva wala sookola beevinka bambi mukazi wattu ng'awuna nnyashi tanaba kugifuna naye munnange ennaku zino yagenda n'afuna ennyashi nyashi ate nno manyiye nyashi kati zafuka za mirundi mingi waliwo gye bambala nina yeye yekulaga nti eriko oligino kati yo yajijaluddawa bambi mukazi wattu sooka omulabe yali afaana ye nabambi obuviiri ngaasiba buno buno obwekkalakkala era nga wobulaba obukala ya bbulu akateeteeyire kale kane bannange bantu mmwe muvumbula oba kati ani yavumbudde akafaananyi kano era mugenda kugamba suvi suvi ne nga bwe tweyongerayo ewa sista Kayima munnange muyina maaso wano yenna munyiivu wamaye na tasalika ko musale atinze bichi akisimanye moto kabichi banaki obusungu bungi nnyo na mwate kyetagisa nga mwirabidde ko bantu bange then tusobola okweyongera yone mukyala bindi bangate akatiriza abakyala b'omugaga ha mukale katumulabe tweyongere bana bana bawulumula moto kagebei mu Uganda ya lero bagajawa wali musiru tolina magezi abantu bajja babuze ibuze bilimu amagezi ojjododole kana ibuze bitali mu magezi ng'ebyo. Mbalaba wano buli lunaku nga muyita ku Jinja Road. Wali ennakawa ku Spear House. Gye batuna amotoka ga Bay, ga Jeep Wrangler, Mercedes Benz. Oyita woti ng'omufazi ayita ku sub. Ng'olinga atagala. Gye bagajja. Abaana batindigga eggeno ne bagenda e Dubai, ne bagenda e Germany, ne bagenda e Japan. Gye bajja amamotoka ago. Abasinga bajja ne Great Britain. Ne bagula wa amamotoka. Gye bagajja. Gye bajja amamotoka ago. Ate ne tubeerawo na bano bamufuna mpola. Abaagala okuvuga emmotoka ez'obuyonjo gamba nga zihari yangezo. Bipajero ng'ebyo biprade bigenda biggwako ebyo. Bandi ziju, demu yita kuompite. Mulekera okuuza ebibuuzo ebitali mu mulamwa bannange. Jebagulama motoka.
Bye bye sister Kaima nga tubitadde ku bbali munanga ati bwetyo tweyongeddeyo ewomukyala Donizera oba Nalongo Donizera banange oba ennaku zino akozesa buki munange mulowooza nno Nalongo Donizera atazibuto bo munange bajaji ba guno manyi bo babeera waawo kuwakulabuwa ku zintalo baagambye bwe ebyo byonna ayongera kulumya sister Junior manjukira baaliko bombi kati ate weyakoma wene Uganda omwami Kasuku n'amusuuza Donizera ndowooza yalabanga tamale mirundi Junior obanga takyali kirasi ye n'agenda n'owa kirasi ye Kasuku naye maama ennaku zino ye ali bulala nnyo nyini ddala bwe tiwayongerayo nemukyala bindeeba maama Kalimunda mukyala Cocktailo onono wammanga bamubuuziza ku nsonga z'omugagga Hamisi Kigundu munnange jjukira emabega kawe yavayo n'atulaga abakyala be basatu naye nga maama abakyala abo nga tekuliwo omuntu gavu n'omu apaana bonna nga beeru ye njogere kindekeki munnange mmanyi mukyala binde abyazzeemu agambye mbu nanti abakyala abeeru bo kyateeka babeera balina okufumba babiri ne munnaye kati ffe abaddugavu tubeera expensive nnyo ky'ovola bawamma ng'omusajja tasobola kutugattikako wamma bibadde bya mukyala bindeeba ne nawe ate osobola okumpa endowooza ye wamma mu comment section mukyala bindeeba ali ku kituufu oba ataafune gy'agooye nga munnange do olutalo gwe ky'olina okumanya bajjaji bataddewo olutalo wakati wa Rema Namakula Nyamutoro ane edikezo kyewuunyisa oyinza n'okwesanga nga n'abantu wamma be bakolerako olutalo nga bo tebabiriiko Rema Namakula ali eri abibiyita Dokita Muza wamma n'abaana be kyokka nga ne Nyamutoro naye eno ba minisita bumuwuuba ate eno jjukira akyalimu mugole y'alina okuweweeta omusajja munnange ngenda kusooka ne ttiimu ya Rema Namakula ate olabe ng'esabula Eddie Kenzo obinnyonnyo ate mali nkuddiza eya Eddie Kenzo ate ng'esabula Rema Namakula katubirabe bannange bino ebya relationship okweyagalira ku social media ne mugikuba abantu ne mumala ne mwekyawa ne bw'oliddamu okufuna omusajja eva abantu bali kujuliza relationship nkadde eri gye baasooka okulaba naye omuntu yekka eyakiyitako ekyo yali Rema. Rema yaleeta yasawa Kenzo n'aleeta Amoza abantu ne batajulirira Kenzo kati Kenzo ali atoba namulidde mbu simanyi ali ne minisita mbukati yayagadde minisita bantu ba minisita ba Museveni balonderera bino bibalamu tosobola oyo Rema mulala oli omukazi kiri ekikazi okimanyi ggwe oli omukazi mulala yeyo nate munange team Rema Namakula wamange akomere Eddie Kenzo nenga ekiri modilo kiri nzi abantu bemwogerako bafunayo ku kadi ni babalingirizaako oba muli kubyamwe kati maso wano nina ate musajja mukulu wamma kwegamba y'obusungu bumuta ku Rema Namakula wamma byatamulangidde obwamalaaya obutagumiikiriza wamma kale byo bingi nnyonyidde ali naye ndowooza Rema Namakula ebyatuuka n'abimanyira ebyokumugamba simanye malaaya engeri gye yali yakabewa Eddie Kenzo ate talina waala wonna we yagenda jjukira yagenda direct ate ewa Dokita Muza kati oba y'ensonga emuvumisa obwamalaaya wammanzi nawe kale katumula era munzikirize mbasibuye wano omukama abampeere byonna byemusinga okwagala gwe wenna ateekayo obudde bwo omunanga ate nojja n'olaba Suvia News Extra kiki wamma kyataddeyo bannanga akatambye kalina maasa okugamba ono ye akunnyonnyola okuva ku A paka ku Z oyinza n'okugamba nti yali abeera nawo mu nnyumba kale mweraba Rema Namakula my sister olabye obulamu obutali bwangu. What goes round comes round. Kano kabagezi bokka. Tujje kugamba mbwa amazima matufu Eddie Kenzo yanyigiriza nnyo Rema. Naye ffe ng'abasajja mu ego yaffe. Kitukuba nnyo ensisi okubeera n'omukyala gwe gwoyita mukyala wo w'ewaka. Ng'omanyi nti gundi yamwagalako, gundi naye neyegatta naye, alina n'omwana okuva omusajja omulala. Omanyi kambawe example y'ekisiru. Mulaba amazzi ago. Eryato liribeera ku mazzi.
tachikola maulire but amaze gabera mu lyato chikola maulire omukazi second hand mwana wa fo mukazi oyakube nsisi edikenze sawa yakati okubeeranga buli bwalaga alanganya mutoro talumya rema yafuna omukazi gwaulianga ya mujamu teyigira konsobizi yakola rema ebisabiyete byayite yagala kola byatagala kola muga mambo edikenzo eva yabiranga mose safari tayafuna ngabude bwa muchala ngasono musula mwaka mulamba chitegeza edikenzo yayite ye uliya rema rema yakola ebintu ebyekisiru ebisembayo mu regime yenga bakagala nane amuza rema najja nayo cha ove mbufumbo ode mbufumbo igwe ne bawo maybe you can understand na yaterife audience yamwe dia oba weswaziza oba promoting zobwenzi to a next level echo kusatu rema yalowoza nti olokuwa muyimbi wa gwanga ndi Eddie Kenzo tagenda kufuna mukazi wa chitibwa nga inaka sente atenga walinya my sweetheart tolowoza nga kunsi kuno nti okubera woku oine chama njokola kunsi bofa enjube yaka bofa obudde bucha bofa Kampala sigara akola Rema yali amanyi nti kekatalaka Eddie Kenzo. Rema yali amanyi nti banava mu Eddie Kenzo. Eddie Kenzo ayinza okugwa olw'okubanga yali nganga underestimating us maybe psychologically. But this time round Eddie Kenzo approving the boy child. Nti a man is ever the superior. Women are inferior. Rema ayina obuzibu sawa yakati nti ayimide ku mpaji bbiri eri mbufumbo. Aino la gomami nti ebya nyamutoro tebimulya. Aino kunyonyola abana mawulire. Aino kunyonyola abawagizi. Ate Eddie Kenzo yakosa platform weyo. Naji kufunya mu echama nyennyo. Rema ebisera Eddie Kenzo abiranga nga atalagama wanga. Yalinga hasola yali anonyabula mu bulungi. Rema chamulemo okutegeera. Yera ngo mukazi aina akasagazi. What she decided was to go with the doctor ya Mozart sanga. Muba people nga kambabulire. Muroza mbu Eddie Kenzo yafuna obulumi murema nedda yawona sitani mubantu mwetu manchi kitegeeza kubeera muchala gwe goyita muchala wewe waka ngo kimanyi James yamwagalako Ronald namwagalako ne Robert namukozesa bombo clat Eddie Kenzo mubazira inze muita yali musajja muzira nyo munsonga zo bufumbo rema ya losing it all mubulamuwe wali wansobi abana abawala zemukola ku nsikuno mumbera yo kuzimba makubo okufuka abakabi nga ejja kukosa mu bisera byo maso ekosa abana bo n'abazukulubo rema ne bwali kakanaatya tali jjawo kibiki sikirecho nti ave wo musajja nadde wo musajja anvuma anvume for God and my country.